Ndi musanyufu kubanga mpangu dawadi. Nyongero kwebaza ba sponsor ababaddewo on board. Nyongero kwebaza banna maulire mwe. Mulimu gwe mukoze gwa amaanyi. Nyongero okwebaza buli omu nadala abali ku timu yange. Mwebale nnyo kubanga mumbereddewo mpangu dawadi eno. Ndi musanyufu, obviously. Tisobola kubanga siri musanyufu. Yatukudde ko ngogamba nti abatamanye style mojo mbadde mbikode wajio basomese. Ntaddewo omusomo. Baganda bange bajje basome SHADIR MUSA, KABONA, MEDDIE n'abalala ngenda kuba mbabulira ennaku z'omwezi mujje musome mulabe muntu aso akola ayita magezi ky'okulaba nga wangula WBA okubanga ajirete Uganda atenga wangula fight kwawe bafunye emikisa mingi bambi nga tebagikozesa naye nze nsobodde ofuna omukisa gumu nengo kozesa so kyenjagalo bagamba bana Uganda omusomo ngutaddewo naddala abali mbikonda amannya g'emmenishoni ze KABONA, MEDDIE, SHADIR MUSA mujje tusome mbalage engeri y'omuntu gyayinza okuwangula mu WBA n'agireete waka by the way nze waliwo ebintu ebimu byesiwabudde oba byesitwala nga kikulu oli okuvaayo nayogera kyayogera si kiraba mu kikulu asobola kyogamba nti kikulu nnyo gye ndi wabula ekitufu kyo kiri nti bo balina soma kuba kino kyenkoze bannayuganda batono nnyo abakoze ki abatakikoze so bwe ŋŋamba nti ntaddewo omusomo nempita SHADIR MUSA, KABONA, MEDDIE abo baganda bange mbaagaliza ekisoka baana bato katinga SHADIR MUSA si mwana muto myaka naye mwana muto mbikonde oyo muwo mukisa asome KABONA, MEDDIE musajja mukuru naye ebikonde era siri lwakyali underdog so bwe mbayita okusoma mbasi jovunye like bo bayinza okuba banjovuna mu kadde akamu naye ekyo si kikulu tuli ba luganda mujje musome mujje mbayigirize ebikonde mujje by the way n'ekirala SHADIR MUSA ngayo omuntu mwegomba mwagala nnyo kuba muvubuka oyo mulungi nnyo mukola aspiring so fight nteekateeka okuddamu okulwana fight y'amaanyi nsaba SHADIR MUSA jangu muganda wange jangu okozesa aspiring kuba gwe aspiring oba mulungi nnyo mu aspiring okusinga mu fight so nsaba je onkozesa aspiring mu fight yange eddako.